nakuwalira Professor Gilbert Bukenya okumuyita n'atajja ngate yabadde ali mu mpapula za mawulire ne kumikutu emirala gya mawulire ng'agenda yemulugunya nti yali azamaniziddwa ekyo tutazeewo nga komiti olwokubiri lwa wiiki ejja tuddemu tumuwa omukisa bwana alemererwa okujja tujja kumuleeta n'obuyinza bwa paalamenti naye tulibadde tetwagala tutuukaawo kubanga kyandiba nga Professor Bukenya atidde olw'okuba ayinza okuba nga abadde afuna omusaala nga Prime Minister yawummula ate mu kiseera kye kimu ng'afuna omusaala nga omubaka wa Busiro North kakati ekyo etteeka terikikkiriza etteeka ligamba tosobola kufuna misaala ebiri okuva mu gavumenti emu olondako gumu ate lino etteeka ery'abakulembeze abawummula bamugamba olondako ogusinga obunene n'olwekyo omusaala gw'obwa MP gwe gusinga obunene era gwe tumusuubira okuba nti yalondako lwaki akyagenda agamba nti tebamuwadde ssente ate nga bano baleeta ebiwandiiko ebiraga nti abadde azifuna twagala gye wano atunyonyole kubanga zino ssente sizize ssente za muwa musolo ate ffe bwe buvunaanyizibwa bwaffe okuzirondoola n'olwekyo tumuwadde paka ku lwakubiri.